Minister wakabaka avunanyizwa ku byobulambuzi n'obuwangwa owekitiibwa David Kyewalabye Male era yaliko president wa Rotary Club ya Lubaga Lakeview eyatandikawo kaweefube w'okukyusa embeera z'abantu ku kizinga Buyiga mu district MPG agamba nti embeera eriko yadde yaddeko naye obwetaavu bukyali bungi. Kizinga kiriko abantu bagaye 1,13 naye nga kyalo ekyali tekimanyibwa era nga tekiyambiddwa. Twetwogera kati bwegaanoonyiga ku bino bibayitamu okukebera ku maapu z'ensi yonna teka Buyiga kakati Buyiga omulaba kitegeeza twamutera ku mutendera gw'ensi yonna kati Buyiga amanyibwa. Buno abadde ku mukolo gw'okukyusa obukulembeze bwa Rotary Club eno okuva ku Press Namatovu okudda ku Businge Godfrey. President of the Rotary Club of Lubaga Lakeview in this. Abadde president wa Rotary eno Press Namatovu ategeezezza nti embeera y'abantu abawangaalira ku kizinga kino ekyuseemu okuva lwe batandika okuwaayo obuyambi nga kati banywa ku mazzi amayonjo so nga n'essomero lyokka erimu ku kizinga kino litandise okusomesa n'okuyisa ku bayizi. Twakateekayo boreholes 6 era kati bafuna amazzi amayonjo twagala n'okwongerayo endala. Mu ngeri emu Rotary ya Kawempe ne Rotaract ya Kampala Kawempe Tula bategese olusisira lw'ebyobulamu era bawadde abantu obujjanjabi ku bwereere ku ndwadde z'amaaso, amannyo, ebifuba, omusujja n'endala. Mu lusisira luno abasawo abakugu mu kujjanjaba amaaso balabudde abazadde ku katyabaga k'abaana okulwala amaaso nga kino kyeyolekedde ku muwendo gw'abaana ogweyongera naddala mu baana abali wansi w'emyaka 14. Okusinziira ku musawo Shia Mukalazi akulembeddemu abasawo mu kujjanjaba, obuzibu buno buva ku bazadde okulagajjalira abaana baabwe naddala nga tebabalongoosa maaso okubaleka ne bazannyira mu nfuufu ssaako n'okulaba ttivi ekisukkiridde. But okutwalizaamu olukungaana olusirika luno lubayambyeko okufuna obujjanjabi obwo naye era twetaaga okukubiriza komite eyo gye bali. Moses Musitwa amyuka akulira Rotary mu ggwanga agamba nti empeereza eno bazze bagituusa ku bantu mu bitundu ebyenjawulo okutumbula ebyobulamu byabwe kubanga bakizuula nti bangi tebalina busobozi kwejjanjaba. Lwaki Rotary netambula negenda mu byalo okusobola okusembeza obujjanjabi eri ababa batasobola kutuuka waddwaliro mubiri? Tutufuwe okwogerako nabo okulaba nti bakuuma obulamu bwabwe nga bulamu tubawadde emisomo ekigezaako okubasomesa engeri gye basobola okukuumamu obulamu bwabwe. President wa Rotaract ya Kampala Kawempe Douglas Ssenyonga asabye gavumenti okukendeza ku musolo oguggibwa ku ddagala kisobozese buli muntu okufuna obujjanjabi abe mulamu. Ekakanyamuko ku bbeeyi y'ebintu nga eddagala kubanga abantu banaaba tebasobola kwetuusaako bujjanjabi kitegeeza tebasobola kubeera productive eki ey'eggwanga. Kali mu mawulire amalala Ageesigika Ssaabasumba.